Horizon TV kuli webali kubanga ocha gubirira yona jyosinzira kubanga jyo tulabira chokola cha mtawana nyogwe acha tambula na fe kumukutu gagade ogwa Horizon TV na watana bakubanga subscribinga nyongero kusaba nokutegeza tolina chofirwa kirira wansao wola be kigambo subscribe chikwateko kwata kukade aka notification kakuyamba ko okubiranga ate to missinga nsonga iyo na kumukutu guno ogwa Horizon TV nakubajjo nakuwadde amawulire nga mwana mulenzi oyogola ba amanyidwa nga Sam Okanya abanji gwebamanyinga Sami da Mighty Family n'abamu ku bannamateeka ababadde bakoze omulimu nga batuwadde amawulire era ng'ebyabadde bivudde mu kkooti nga biraga buterevu nti Sam Okanya yabadde amaze okubanga ateebwa kwampuliriza ng'aweebwa bail eya sente ezaabuliwo emitwalo 50 gya siringi za Uganda. Enteekateeka eno yabaddemu Honorable Shamim Malende ononga y'omu obanga yakulira atimu ya legal team oba timu y'amateeka mu kibiina kya National Unity Platform era yabadde wamu ne munnamateeka wa Sami da Mighty Family oyo omusajja gw'olabaawo mu suuti ne tai erimyufu yabadde mu nteekateeka eno n'abamu ku mikwano gya Sami da Mighty Family omuli mwana mulenzi amanyiddwa nga Paulo Musisi mwabaddemu Katongole Julius Mumiransanafu kwabaddeko Mr. Kawempe oba Alex Ruswa ononga ye muyambi oba personal assistant oba Honorable Segirinya Muhammad kwabaddeko ne Serunkuma John Bosco kana kambata banononga be babadde mu nteekateeka zino ezokubeera nti balaba butya Sam Okanya oba Sami da Mighty Family bwayinza okubanga ava emabega w'emitayimbwa olw'ensonga bo ze bagamba nti tayina musango era tateekeddwa kubeera ng'ate aggalirwa Sam aba Sam Okanya Sami da Mighty Family bwe yabadde ali mu kkooti yalazenga omuntu ali strong ennyo era nga bwe kyabadde nga bwe wakirabye nga bwe nakikulaze ku mukutu guno ogwa Horizon TV akati njagala okutegeeza amawulire ge twakuwadde nga galaga Sam Okanya bamaze okubanga bamuwa bail ya mitwalo 50 egyabuliwo abeerenga ateibwa kati nno ndi wano okubanga ate nkuwa amawulire amalala okusinziira kw'omu ku mikwano gya Sam Okanya aba Sami da Mighty Family ngero uno mukwano gwennyo ali close ennyo nga bochiwulira gwampuliriza ku mukoto gwa Horizon TV amanyiddwa nga Paul Musisi onono omusajja yomukuba nanchuka chuka abasalawo okuva ku kyeyo n'agamba leka ngende emondo njikubire ku butaka e Kampala Uganda berenga nzoganyiza aho wenyini nyine ku source kakati yomu ku mikwano gya Sam Okanya avuddeyo na totola ebyatuuse ku Sam Okanya oba Sami da Mighty Family njagala okutegeeza Sami yaddiziddwa yo n'ebigambo ebigambibwa okubeera mbu baagala passport ye ate nga yagamba passport yabula Sam twabadde tulooza nti bamutadde era amawulire twagakoze nga galaga bamutadde wabula njagala okutegeeza finally oluvannyuma baamaze ne babeera nga bamuzzaayo ngenda kuwa emboozi eno owulire ono munywanyi we ennyo era nga bwe babadde emabega w'enteekateeka z'okulaba nga Sami da Mighty Family afuluma ekkomera ayina emboozi gy'anyumya wano mazima gaga tuna mgulu nga tetegerekeka njagala obiwulirize naye kansoke kuyiseko wano katono nnyo nzije tweyongereyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi weddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisogo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 41 75 56 ne ku whatsapp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Olunaku lwaleero abadde akkiriziddwa okweyimirirwa. Olunaku lwaleero omulamuzi ayimiridde ku magulu g'abiri n'awa obukwakkulizo n'akkiriza Sami da Mighty Family yeeyimirirwe. Wabula obukwakkulizo bw'awadde bubadde bukakali ddala nga bulemesa Sami da Mighty Family okufuna okweyimirirwa. Kati bino bye nkugamba bye biriwo ebyaddala ku kya mukwano gwaffe muganda waffe Sami da Mighty Family. Kanso Shamimu Malende, Kanso Shaka, baloya ba Sami da Mighty Family balwanye bwezizingirire, balwanye butaweera, balwanye butassamukka butassamwoyo
okukakasiza ddala nga muganda waffe afuna justice era abantu ab'enjawulo bannabyabufuzi bamubeereddewo okukakasa nti Sammy the Mighty Family afuna obwenkanya. John Bosco Sserunkuuma omulwanirizi w'eddembe ate era kansala ku lukiiko lwa Wakiso District abaddewo bwa Mr. Kawempe abaddemu mu kkooti, Katongole Julius abaddemu mu kkooti n'abantu abalala babaddewo. Ab'enganda za Sammy bazze okukakasa nti Sammy afuna obwenkanya era afuna okweyimirirwa. Mikwano gya Sammy okuva e Kenya, okuva mu nsi eziriraanyeewo bazze bakakasize ddala nga Sammy afuna obwenkanya era ne tukola buli kyetuyinza okulaba nga tutuukiriza obukwakkulizo bwonna obumuteereddwako Sammy the Mighty Family asobole okuyimbulwa. Ekyamazima nkikubuulira kino nga sikukweka nti Sammy the Mighty Family ayolekedde okuddizibwa e Luzira era alabika agenda mu bbaasi wetwogerera bino. Nze nvuddewo olw'omutima gwange omunafu n'obutasobola kumulaba ng'addizibwa e Luzira newankubadde nga abadde akkirizibwa okweyimirira. State esibye Sammy the Mighty Family from day one n'okumubuzaawo mu banne n'okukola okumumma obwenkanya nga bamubanja kimu bamusaba nti Sammy passport yo eriwa, passport gye twagala. Era n'olwaleero state bwazze mu kkooti kyasoose okusaba omulamuzi nti Sammy the Mighty Family bw'anaabeera wakweyimirirwa asooka producing passport ye mu kkooti. So passport Sammy mu kumukwata yafiirwa ebintu bingi, engeri gye mwamukwatamu mwenna mwagiraba, mwenna mwalaba akavuyo akaaliwo. Sammy the Mighty Family agamba nti amasimu ge n'ebintu ebirala ebiwandiiko by'ebyomugaso mu kavuyo ako byabuliramu. Era state yakoma okwo yesitula ne basindika bambega ewa Sammy the Mighty Family ne bakola house search ne bakola okunoonya nga banoonya ebintu bino wammanga nga banoonya essimu za Sammy the Mighty Family ezitaaliyo kubanga zaali zaabula nga banoonya baali banoonya ki ekirala baali banoonya passport ye etaaliyo kubanga nayo yali yabula. Kati olwaleero batugamba nti bwe baba akumuta tuteekeddwa okuproducinga passport whereby passport teriiwo yabula. Era nga kye baagala ekiruubirirwa kyabwe ekikulu kwongera kumukuumira mu nkomyo. Na bwe kityo tukoze buli kye tuyinza, batusaba 50,000 agaabuliwo ne tugasasula mu kaasi. Ne batusabye ekyo ekirala, batusabye abeeyimirize babasabye ssente naye tezibadde zaabuliwo, naye ng'abeeyimirize babadde fule erigibo era kkooti ebakkiriza okweyimirira Sammy the Mighty Family. Akokwakkulizo kokka akatulemeredde kekokuproducinga passport kubanga passport y'omuntu poliisi yagibuza mu kavuvungano mu kumukwata ebintu bye bingi byabula, ebintu bye bingi eby'omugaso byagwa ne passport mwe yagendera. Nga n'ebbanga lye bamusibidde nga bamusaba passport agamba nti singa nagirina obaolyawo nandibadde nagiba wadda, naye olw'okubanga nali sigirina y'ensonga lwaki sigibawanga. So Sammy the Mighty Family bw'atyo mukwano gwaffe gwe tulwaniridde okumala ebbanga gwe twagadde nnyo bwaddizibwa e Luzira olw'okubanga passport gye bamusabanga akwo kwa kukulizo kwateekeddwa okuteebwa tetugirina, tetulina wakugijja. Tugezezzaako okunnyonnyola naye nga kkooti tewuliriza kunnyonnyola kwaffe. Ne tugezaako okubagamba buli kye tuyinza nti abaaye passport y'omuntu yabula mu mbeera bw'eti ne bw'eti, omuntu tosobola kumusaba passport bw'eti ne bw'oti. Ng'abalala bonna be mwasiba tekuyiko n'omu yasabwa passport. Kkooti byonna omulamuzi abibuusizza maaso n'agaana okubigula n'agaana okubitwala. Bw'atyo Sammy the Mighty Family bw'ayolekedde okudda e Luzira. Era gana amawulire nsaba nkutegeeze nti gamenyawo gonna g'obadde waakalabyeko, gonna g'obadde olabyeko nga gagamba nti Sammy the Mighty Family ateereddwa era akkiriziddwa okweyimirira. Sammy the Mighty Family ekyaddala aweereddwa bbeyiro, ekyaddala bbeyiro
emukiriziddwa okuweebwa naye ku bukakuliza obukakali obutulemye okutuukiriza ng'akakwakuliza akasinza okutulema okutuukiriza keeka passport yeyabula tuyongere okumusabira twongere okumubeereramu ngenda kuddamba nyumiza emboozi ya Sammy the Mighty Family gyannyumiriza empanvu ennyo ebiri mu kkomera n'ebyo byayitamu ebitali byangu ddala naye ng'ekikulu ennyo ky'oteekeddwa okutwala kye kino kye nkugamba kati nti tasobodde kweyimirirwa era ddiziddwayo eruzira olw'ensonga ya paasipooti kyannaku nnyo kyannaku ddala nti bannayuganda abalala bonna beyakwatibwa nabo ku musango gwe gumu bakkirizibwa okweyimirirwa era ne bateebwa era ne baweebwa obwenkanya era nga kati balya butaala none of them tewali omu n'omu ku bo yasabibwa paasipooti ekinene nnyo kye baabasaba zaali ndagamuntu kakati ono ye bamulemerako bagamba baagala paasipooti ate gy'atalina musajja wattu gy'atalina na waakujja katweyongere tulwane nnyo tulabe nga Sammy the Mighty Family afuna obwenkanya obwenkomeredde ate era mu ngeri y'emu tweyongere okusaba okulaba nga Sammy the Mighty Family Mungu amusaasira gy'ali mwebale nnyo mwenna abongedde okulemezaamu ne mweyongera okuyimirira ku nsonga ne mweyongera okusitula eddoboozi lya Sammy ne mweyongera okuyisaawo ekigambo kye Sammy mugumu ebitagambika njogedde naye nga talinaamu kutya yadde n'akati nga taseseetukanga ku bigambo bye byayogerera eby'ensi ng'agenda mu maaso n'okulwana ne mu kkomera gy'ali okulwanirira abasibe banne balabe nga bafuna obwenkanya n'olwekyo tweyongere tulemezeemu nja kubabuulira bingi eby'emboozi gyannyumiriza mu kkomera tweyongere okwebaza bakkanso abeeyongedde okulwana ennyo abakulembeddwamu Shamimu Malende ne kkanso w'essyaka abagenda abakakasiza ddala nti Sammy the Mighty Family afuna obwenkanya nga munnayuganda mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna siina ngeri gyakubeebazaamu abasitula eddoboozi lya Sammy the Mighty Family naye nsaba okubategeeza nti Sammy akyatwetaaga nnyo akyatwetaagira ddala tweyongere okumubanja nga bwe tubanja n'eddembe ly'abannayuganda abalala bonna abazze balimmibwa mu ngeri bw'etyo mwebale bannaaye akuuma atakuumira mpeera. Yes, emboozi ya Sam Okanya oba Sammy the Mighty Family bwetyo weerabise gwe ategedde ensonga nga bwe zitambudde genda mu comment section ombuulire ensonga zino gw'oziraba otya ki ky'oyinza okuba ng'oyogera ku nsonga zino naye nga bwe ntera okuba nga nkugamba nti Sam Okanya oba Sammy the Mighty Family yali omu ku bavubuka abaakwatibwa mu kwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi 23 okwekalakaasa okwali okw'emirembe ennaku z'omwezi zaali nga 23 mwezi gwa 7 oguwedde omwaka 2024 era bwe twogerera naku ntono nnyo oba ssaawa mbale bwe bazeesigaddeyo tubeere nga tuweza omwezi omulamba since olwaleero ennaku z'omwezi ziri 20 omwezi ogw'omunaana bano baakwatibwa nga 23 omwezi ogw'omusanvu kakati nno omwezi gugenda kuba nga guwera Sam Okanya y'omu ku bavubuka abaali bagenze okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu bwabwe eri buli bw'enguzi obujjudde mu palamenti y'eggwanga erya Uganda ng'ekulemberwa Nalongo Annette Anita Amongo wabula yagala okutegeeza nti ennamba esinga baateebwa wabula Sam Okanya n'abamu ku batonotono tebannaba okuba nga bateebwa newankubadde omulamuzi ng'era bw'obiwulidde baabadde bamuwadde bail ya 5,000 wabula ne bamuteekako obukwakkulizo obulala nga kigambibwa okusinziira ku bamubadde okumpi n'abo abazze bagoberera ensonga zino nga kiraga tibaamutaddeko obukwakkulizo nga kirabika kabadde kagenderere kubeera nti tajja kubusobola kubutuukiriza olwo nno bamuzzeeyo emabega w'emitayimbwa abadde ninawano akatambi nga Sam yennyini mu ddoboozi lye nga annyonnyola ensonga zino wabula yagala okutegeeza nti tesobose oba tetusobodde kubeera nga tupuleyinga akatambi ako olw'ensonga ezitali zimu kakati gwe atambula naffe ebbanga lyonna nyongera okuba nga nkwebaza okuba ng'oyimirira n'omukutu ogwa Region TV waliwo amawulire gensembyeyo okuba nga nkuwa aga King Saha era njagala kuba nga mpita ayitako mu bubaka bwe musembyeyo okuba nga muteeka ku mukutu guno nga bw'eri nkola yaffe njagala kuba nga ate mbeebaza abagenda mu comment section ne muteekayo obubaka oba otumira muntu wo oba oyina amagezi g'owa mukutu oba oyina amawulire gw'oyagala tubeere nga ate tukwasaganya n'ensonga endala ng'era bwe tuzze nga tuzikola nfunyeyo obumu ku bubaka obutonotono ono bamuyise Sara Kiwanuka bwonna kwegamba infact obubaka bwonna bubadde bugamba kwekirika vale eri mwana mulenzi King Saha Sara Kiwanuka message yetuuse webali kubanga ogoberera ono tatadde ekoli nnya agamba yabirabye n'alowooza nti byadda munnange si byadda embeera bwekyo bweri ono tukongize breya
webale kubanga kwoli yonna gyosinzira okubanga gyotulabira message etuuse namutebi mastula nga bulijjo ogambo otya webale kubanga nawe ogoberera mulungi Aisha webale kubanga oberako message etuuse naye bale Caroline message etuuse Mochiri Patrick webale kubanga kwoli message etuuse Aisha Babirie webale kubanga ogoberera message etuuse Colin Naroga message yonje webale kubanga ogoberera Nsubuga James nga bulijjo agambe mwebale kuweereza munaye gwa singa okubanga ogoberera ono bamwise Nsubuga James ogambo otya agamba naye nga kibinye kya King Saha webale kubanga gyoli message yo etuuse Aisha Babirie message endala nayo njirabye Hasifa Habiba kansubiro libulunji message etuse Nsubuga James awera kulanga nayo kwa message etuse ate ya King Saha era bwentyo bwenda bise mama Kevin okuva Switzerland message atuze yanza nyo tuziraba message zitu kwa bubaka butu kila dalo bali kubanga ogoberera omukutu ogwa Red Zone TV chokola nawe cha mutawana nnyo ono bamuise ani Koni na Ruga message etuse webale kubanga ogoberera omukutu gwa Red Zone TV sabambuli de Patrick Nzemberangawo okuberanga ate mbatusako emberanga bweta mbula mugwanga eria Uganda katulizganye mu updates ezidako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi Aji Abdu omusomi weddwa. Nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byonga bidobonkanye ne oba oli bweru wa gwanga emirimu gya kucankalanako damu kusomere kudduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa gwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukiso gwo nawe n'osomerwa kudduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 41 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.